Kama ibazibwe nyo, njagala kubala musako, mulinya la mukama waffe Yesu Kristo, abeera ddala omulamu. Nina ebintu ebiri mu kunsanyusa, era nina ebintu ebiri mu kunnyumira. Bye bintu ebigenda maaso mbiri gwa mukama waffe Yesu. Bye bintu ebigenda maaso mu kanisa. Ng'obizize ebbali z'endiga eziri mu kanisa ya Kristo. Ntera funa obudde ne mpitako mu comments, era ntera funa obudde ne mpulirizaako n'ennyumyako n'abooluganda. Mutera okusoma ekyawandiikibwa kino, temukisoma nakisoma wabula mukyogera bwogezi nti ekijjula omutima akamwa kikaatula, ekijjula omutima akamwa kikoogera, ekijjula omutima akamwa kikoogera. Abamu ku mmwe olunyiri olwo mulusaitinga busaitinzi out of ignorance, abamu mulusaitinga busaitinzi kikwate mu mutwe nti ekijjula omutima akamwa kikaatula. Mukama waffe Yesu yali ayogera ebigambo ebyo ng'ayogera mu Matayo 12:34 ava eri waggulu ng'abuuza ekibuuzo, yali abuuza ng'agamba nti mwe abaana b'emisota muyinza mutya okwogera ebigambo ebirungi nga muli babi? Kyava yogera n'agamba nti ekijjula omutima akamwa kyekoogera. Kati bonnawo jjo basanga ekijjula omutima akamwa kyekoogera. Mukama waffe yali abuuza nti naye mwe abaana b'emisota muyinza mutya okwogera ebigambo ebirungi nga muli babi? Ekijjula omutima akamwa kyekoogera. Omanyi kye kitegeeza? Njala kutegeeza ebigambo bino nti mu kanisa ya Kristo mwennyininyini twafunamu abaana ab'emisota, twafunamu abaana ab'enjaba. Yokaana alengera omulembe ogw'abaana ab'emisota n'abagamba nti ani abalabudde ku busungu bwa Mukama obugenda okujja. Kakati abaana abo bajja mu kanisa Isirayiri bwe yali esenguka ng'eva mu Misiri, yayingiramu kye bayita abasenze. Abasenze bajja ne Isirayiri ne bayingira munda, abasenze ne batambula ne Isirayiri. Musa ye ng'amanyi nti ekisibo kyali mu kulunda, ali mu kulunda Isirayiri yokka. Naye kumbe mwali muyingiddemu n'abasenze abalala abaali bali mu kisibo omwo. Era Bayibuli esomesa nti abasenze abo be bamu ku baatandika okwemulugunya maaso g'abaana ba Isirayiri, Isirayiri ne tandika okwemulugunya maaso ga Musa. Mukama yeebazibwe nnyo. So gwe mulembe gwe tulimu mu kanisa, ekituufu kiri nti ekkanisa gye tulina, ekkanisa eriwo olwaleero, endiga ziwera omutwalo omulamba mu kkanisa, endiga ziwera emitwalo ebiri mu kkanisa. Naye endiga ezo njala kutegeeza nti mulimu abasenze. Kakati emisota egyo, enjaba ezo ez'obusagwa ezo ze zifulumya ebigambo. Toŋŋambako, oŋŋambako ng'ani? Tonnenyaako, onnenyaako ng'ani? Ye Dawudi ng'agamba nti olugalo n'omugogo bye binsanyusa nze. Siritya, olugalo n'omugogo bye binsanyusa olwaleero. Enjaba eziri mu kkanisa, gwe ggyayo muggo, jjangu okorekitinge, jjangu onenye. Singa abadde nabbi Yokaana mu mulembe guno nga yayogera, era baali mugambye gwe deputy Jesus. Singa abadde nabbi mu Bayibuli gwe tusomako nti n'agenda n'abanenya nga Nabosi bwe yagenda n'anenya Dawudi. Dawudi singa yasobola okuyimirira n'agamba gwe deputy God, obyogera ng'ani? Lwaki ojja okunenya omusajja wa Katonda ayafukibwako amafuta? Dawudi teyasobola kubyogera ebyo. Iti Dawudi yali ategedde nti ayonoonye. Kakati gwe mulembe gwe tulina olwaleero, oyogera ng'ani? Lwaki gwayogera? Kyovola banjagala kuwa respect, njagala ku honoringa, njagala ku honoringa and due respect, njagala kujiwa Apostle Jackson Ssenyonga. Ayimidde ku kigambo kye from January up to December, ayimidde ku kigambo kye. Omulembe guno twetaaga abasajja nga ba Jackson Ssenyonga. Bayibuli esomesa mu kitabo ky'Abagalatiya esuula esooka n'olunyiriri lwa 10, omutume wa Kristo ng'ayogera n'agamba, am I now seeking to be approved by man? Am I trying to be pleased by any man? If I'm still seeking to be pleased by man, I would not be a servant of God. Abaye nze ntunulira ku mpemberera kusanyusa abantu oba nanti kikusanyusa Katonda? Singa nali ndiwo okuweereza kusanyusa bantu, sandibadde muddu wa Kristo.
basibu ne banyabujala kubategeeza guno omulembe gwe tulimu oba ekkanisa ya Kristo si buli omuntu agenda kwogera byoyagala okusanyuka. Nze nabagamba dda okuva ku lubereberye nti mumwe n'abagoberera platform zizino n'abagoberera buli olaba feesi yange manya tosuubira good news. Good news genda ewa musumba wo. Tosuubira good news. I don't have good news. I am bad news. Totally bad news. Kati gweyogera kyonna kola kyonna kyogera ngaokimanyi I'm not here to please you. And if I'm here to please you, singa njagala kubasanyusa nandibadde njogera birungi byokka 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 era following nali gifunye gye mugamba nti gye nnoonya kubanga singa nnoonya following nga njagala munfollowing ennyo nandiyogedde bibanyiiza nandiyogedde bimwagala ne mwongera okunjagala ne mwongera okunfollowing ekyo nakigaana nina okwogera bimutaagala munyiigire ddala mwanifollowinge mukama waffe Yesu Kristo abuuza abooluganda nabagamba nti bayi mwagalanamwe mwagala kugenda oba nedda kubanga ekibiina kimwesitaddeko abooluganda bezisitala ku Kristo ne batambula ne bagenda nababuuza nti namwe mwagala kugenda oba mumbulire namwe mwagala kugenda oba ensonga gye njogera eriviyo era messages zino zenkola zonna tezigenda eri mugoberezi yenna zigenda eri bannannyinizo bazimanyi zigenda eri bannannyinizo abafuka bannebukaduneza omanyi mwe mwazimba ekintu omanyi nti waliwo enjiri mu kkanisa ya Kristo nga tezimba mubiri gwa Kristo wabula ngezimba nebukaduneza ngezimba bwakabaka bwa muntu oyo bwakabaka bwa muntu tebugambwako yeekoledde jjedde nerimwetoolodde taggambwako gezaako omugambeko enjaba zigenda kuvaayo enjaba ziri mu kkanisa juzi nasanyukira nnyo Abdala Hakimu kyeyakola eri ewa Bugembe bonna beeyaze mu maaso naye bonna teri n'omu alina Bayibuli bonna baze kutunuulira celebrity Abdala Hakimu n'abagamba nti munaagamba musumba Bugembe nti gwonna amala okuyimba bano batunuulire bonna munna mulinze musumba ayimbe yamuga imbaki imbuga namuga mulinze ayimbe bonna batudde bati balinze celebrity tebalina simu naye makeup tabula mugundi bonna bali awo njaba zitudde bonna banenyeeko jja kuwulira ekkanisa nze nabagamba mu kibuga mulimu amakanisa awo ng'ogenda kuteekawo enjiri okumala omwezi mulamba emyezi etaano mu myezi etaano waliwo enjiri egenda okuseggula abantu bonna musigalemu abaana nze nkubuulidde musigalemu abaana kubanga vipers ziri mu kanisa kyotamanyina kumanya nze mbagamba ensonga ziri mu mutundu gowe nawe nangowagamba aya nedda waliwo mutundu awo bino byenjogera mazima si kirooto si kwolesebwa reality mumanyi omusumba ayitibwa Christine Ssebukyu Pastor Christine mukyala wa Ssebukyu si oyo alimu gundi bali mu security nzijukidde Ssebukyu ali mu security nkugambye mutundu wenjimanyi Ssebukyu ali mu security. Ne why amala okuyitawo emyezi mirungi ng'egyo oba esatu ena okwa esatu kwena amakazi kati maaza mulina ekintu kyemukola maaza alina akakodi akalala kakola abantu bano okubagulira mapoloti ate asinga gabagulira buloba hyu n'abasuulira epoloti kwata poloti ebuloba ne babeera eyo kati abaami ne bakuwaamira eyo then wamala obateeka mu ngalo ze iwe ati akugulidde emmotoka akuwadde poloti then otambulira mu ngalo ze naawe ng'omutwe gukyama nga weerabira makaago mukyala Ssebukyu ne Ssebukyu ate balabika bakyaliwo ne mu kkanisa awo naye nga maka gabwe gayulika gava ku kyokuyulika kugambi gava ku kyokuyulika kimenya maka ali awo amaka go gava ku kyokuyulika musumba ivan ebintu ebintu mubimanyi pasta jeje nakamate aweleza muwangu zitawanika bannange nze mbuuza abeegayiziwe mutundu yabagoba daimoni bulunaku omulabe yabayitawa mumanyi mwina kizibu kimu temwagala kuwuliriza ate mwe mumanyi mwe muli ku hierarchy waggulu ey'okuwulira ensi ey'omwoyo n'okulaba ebirooto nkomawo.